Nambo mukadde yatamanyi koma bakuli. I mean, ekunyumira. Ekunyumira. Shakira sokole. Weekending. Weekending. Yeah. Takuddawo nga membu mpomo babikibikibiki. Ebyo kyamache. Ngaye. Kyamache era waba akingambe nange kiba kyamachange. Sina bwe ngenda kigamba nti sibanga yangambye mpoma no. That's between us. No, that's our secret. We carry on. Never bank chai. There are things I carry on for myself. Teaching things that you like. Oh, yeah. As he teaches you things that he likes. If he likes it this way, you go jikola. Menyeka. He likes it this way. It's time for you to adjust. Adjust to his life. Unless gatomwagala. Unless natomwagala. This is what he wants. It's time to practice. Okay. It's time to learn how to do it so that he can feel good. Right? It's time for you to learn how to do it. That's what tips, right? Yes, you give get out of the comfort zone. Get out of the comfort zone. Know what you're supposed to do. Know what you're supposed to do for your friend that's one. One. No deal. Sirinyangako Boda butanganzalibwa. Era najirinya ko. I swear. I kid you not. Sirinyangako Boda butanganzalibwa. Simu bubi. It has never happened. In your life? Yes. Toli Nyangako Boda? Katika nkwe my life. Nava wano. Nandi mwana muto. Nali nsoma mu kisulu. Kitegeera. Nali tuba tugenda bakusala video baki batutwala. Twasalanga Shaolin. Simanya akafuka kubira ekirango. Akachi. Akafuka bano. Obale tukakubira. Sikakubira. Tetukakubira tukaveeko. Nene tugisasula. Okay. Ndine Shakira. Mutubukolera wetu sasula. Wano wasasudde. Tutwagala byabwere bajja tusumbuwa. I know. Ate otuko spending nnyo. And people didn't know that you spend a lot. I do. I spend a lot here. Mere ebera mitwali ta. Mere. Just. Gwe onako spending sente meka Shakira. Mune sibala. I stand for me and I'm going to spend. I told them when I was for my like mobile money. You know, like people have problems on akubira nezibu ngato zirida. Nanzo kulanga nakazibu katinga ntwalo 10 no muyamba. Ate nga ye kinene nyanzo gaba ko baba mugoba munjura mitwalo 5 noga. Shakira tovola ningo bagoba munjura nyumba mitwalo 5. Waliwo omuntu ate na mawulire yankubira kesinga ngamba rent wabula ke mitwalo 5. Oh yabulako. Okay. Namuga rent was sent. Ko ye. Ngamba gutomanya zinganzi funye just mbule mitwalo 5. Negwe just sino waba yakolo sekero 5 yali akuyiba meka. Oluseke? Yali akuyiba meka. Okugukira kugwe. Wakati ato yaba mugezi nnyo, you know why? Zaba asaba obusente obutono obutakalubiriza abantu. Yeah. Kati wabanga asonde 5 lwamu wa Shaki ajja 5 n'eri najja 5. Ne muluna kwafuna akakati. Kitegeeza nze musiru atasabiriza. Baba sabirize byaddala. They do. Tekwa kusabiriza, it's seeking help. Era nanti kwe kusabiriza. Yeah, but seeking help because mu Luganda kyeki. Asaba buyambi. Yeah. Kwe kusabiriza. Mu Luganda kwe kusabiriza. Asabiriza buyambi, asaba buyambi. Okay, asaba buyambi kunyamba. Omukwatire ku kwe kusabiriza. Okitegedde. Bulijjo ina akazigo. Yes. Tukateka nnyo ku ngulu. Abantu bano. Uli Shakira. How are you? I'm good. How are you? I'm okay. Yeah. Gwe. Sirina buzibu ndibadde ndi wano. Ngamba Shakira. Amazala amotoka yange n'osalako. N'akapande kajjeeko. Ngabaki nkajjako sina musomo. Akapande I'm sorry okalemezzaako. Tonnasonyiwa muntu. Wateesa zanze naye. Ndiki. Musonyi wange akajjako kati bukana kwazuka agamba kakyaliko. Nasonyi wadde ndi mama. Mwazemu okusula mwenna. Andi ogambe bulijjo azuukuka agamba. Phone calls. Phone calls, video calls. Yeah, video calls, phone calls. Kati buli kimu kimalira ku simu. Video call. Ku simu it's okay. Manyi mtu bino omuntu woba badde naye ebbanga ddene. Kirungi ne mwewa mu space. I know.
Omwamu space. Nachaza kukubalala nalaba kukubalala. Nakola ki? Shakira, you really do that. you give her your man a gap okuchaza abantu abalala. No. You don't give him a gap. Hey. But you test him. Omuleka nolaba. Tibyo testing ebyo bibi. Anyway, for lack of a better word to use, remember the differences no muntu we. Kati simanyi bintu bya back and forth kuda okuyomba nawe. Kati ze muntu asibika okusibisina kutoja bwe ntenda but what's it? Your next move is what shows me what's happening in your brain. But what's stopping you from moving in? Noganga tutandikira okubera fenna. Moving in where? Like with him. Because akoze ebirabwako ebutoka stories hizo. What's stopping you from moving in? Ogamenti kati kitandisa okubeera naye. I've never moved in with a man. In your life? Because what more is he gonna be looking for? You already moved in. You're already living with him. Shakira. I've never lived with a man in this. Like we binebyo genda no berayo ngovayo ebyo ngamba obereyo dala ye biri buli kimu kikuto kitadde uwe. Oh my God, that's marriage. Yes. Yeah, but kyentegeeza ngamba mufu ofumbirwa ddi. Yakufumbira when God says so, when the time is right. Ne bannange bakazi mmwe Omanye nti okumuvenga inebyo n'omuntu nga sibaawo nga nebikutula abakazi nti ekivaamu ng'ofuna olubuto ozaala mwana bw'aba nga si ye gwe yalina obba naye kati nga atandika ate okulaba omuntu omulala before you know it ate awasizza omulala. Bino ebyokugendagenda tosobola funa olubuto. No, you might, but chances are low. Okufuna olubuto n'osobola ennaku bbiri n'ovaayo n'olunaku lumu n'oba. Kiva ku mukazi oba oyagala olufuna oba toyagala naye owaayo olufuna wadde toyagala. Kati kitegeeza gwe. How long have you been with the guy? Close to 5 years. 5 years. Akaweto olina kamusa bode bakatukolera wa katwe. Sina any family planning method gyendiko. Kati okozesa ki? I never get on family planning. Okozesa ki Shakira? Ina method yaffe endala gye tukozesa. Withdraw. Withdraw mu Luganda kyeki? Neje ekiri? Yeah, withdraw in Luganda kyeki? Sikimanyi. Kwerekereza. By the way, yes, oba werekereza. In pain. Ndiyiye kwerekereza. You withdraw. Or indeed, withdraw is like obaddemu then you're withdrawing. You withdraw nkivuddemu. Nkivuddemu. So, yeah. Mukivaamu. So silly. Sigwa kivaamu ya kivaamu. Okay, akivaamu, right? With pain. There's no pain. It's something you talk about, Noga, you know what? Naye nakuwulira kyagala ne mutwa ne mukitesaako ng'abantu abakulu abategeera ababi. Hey Shakira, ya in ya out ng'avaamu kive? Tukivaamu. No. Tekisoboka. Waliwo ne unsafe days ne safe days. Awo mukombe sowaani bukyemu. Mbukola ki? Naye kati njogera Luganda. Okay. No. It's okay, yogera Oluganda. Sikuyinaako buzibu na Luganda. Safe days ziwooma naawe. Ne mukola mutya? Ne mumira n'omumira ne musansa. Temukivaamu. Mumira bumizi ne muwumira ne mukomba ne someone. Everything goes smoothly. What kind of bread do you have, like in your homes? You have a bakuli? Do you have a wide plate? You have a what kind of what do you have? Bakuli mostly. In a bakuli. Oh, okay. You're single woman. Okuwomesa emmere. Okuwomesa emmere. Naye kati ondese kunnyonoona bw'onoona. Some guy of mine, some friends never ngamba. Every time I'm doing interviews with you, tubeera mu kusiriwala. Kusinika bingi. Kusinika bingi okwogera bintu gati. Anyway. Life is all about, Yeah, you loosen up. With food makes you feel comfortable. Yeah, you loosen up. Gwe yefa service okoleke tetunagenda nona ku motoka. Abantu baagala emotoka eyo okumanya. Yes, people emotoka balumya omutwe. Why do Ugandans don't watch people wasn't omuntu asobola mu ebintu ebyo? No, they babigaba all the time. Until they my friends bawe emotoka zitamanyi neyo. True. Nenga simu kamera
No, kati bo bagamba lwaki gwe bireta mu camera show. No, babina on TikTok, but they're going viral because they're not public figures. Yep. You know? I even post them, Metacao Kong's honey. Nakulabye ng'otaddeyo gundi. Ono omuwala yaani Asha. Mpoza atunda bizigo. Oyo nakulabye ng'otaddeyo nga bamuwadde naye. Bamuwadde Range Rover. Bamuwadde Range Rover. Bella, right? Yeah, what the Range Rover, bamuwadde Range Rover. Bamuwadde. Mulekera olowooza nti abantu beewadde. Bamuwadde Range Rover. Yeah, the Habs band. Bamuwadde, yeah. I don't even know, but I congratulated her. Nabadde manyi effort za bizigo bye byakola nti business erinnya kati yasobodde n'okugula mu Range Rover. Business ya bizigo, I don't think omuntu nga golo yakugula motoka. When you have other things to take care of, I don't think ogenda kwata sente ezo. Ozimaleka ziteka mu byo wasebeza. If I put everything aside, I can afford it. Any car you want. Even a G-Wagon, I can afford it. But if I put everything aside, so you want to take a cent, no. Let me just take one. So we're going to bond, then what a G-Wagon, then jayo, then nesigaza zero. Okay. Count logicaliza. Si count jikaliza, nesigaza ntizo zigaza tezidda. Eyo ya tezidda yo. Waka wumbi oba lusanvu lugeze terudda. You know? But no. Nebukanwa million bibiri. Nze right now ng'omuwala nga wenti nga nina n'omusajja ebyo mbirekera bbanga bikoli. So kiswaza gojjegulira. Era nze bukyanga mbeera wano Uganda sivuganko motoka yange nga nze nje. Wallahi billahi taala wallahi. Benzi gye twasooka okuchakaliramu. Bampa mpeera ne bagitwala. No, leave alone in Yaluno one recently before this one. Ngamba nga nakajja. Nga wakajja. Yali eyo baby daddy ya Jim. Aina bye yampa yenga mu kusimba. Yenga tata w'omwana. Yampa ettaka, yampa motoka. Baby daddy. Nga tata w'omwana yes. Like aina ebintu bye yampa yenga omuntu mu kusiima. Because agamba why kasamba mama mwana wange. Ate tukwatagana. Yatuguliranga kachaayi ku Impala. Thank you. Kanampa na Audi Q7 ojijukira. Yes. Ye by the way yalagawo. Nayo yali ye. Yalagawo. Fafa n'engitunda. Fafa. Ate by then nga nino ono mwami nga ndetinga ono mwami wali nga alaga he can give me a car, he can help me out bichi. Oli lwaki yali abikuwa? Nedda oli yali yabimpanga webiri ya mama omwana nga bona agamba mama omwana mugulire emotoka kati ate Benz yali na Shaki yali yajigura muwala we because muwala we ajja buli mwaka. Yes. Kati yali yajimugulira bayiye nga mayino tambulira nagaba kiteke ddala mmanya gwaki ng'omwana ng'omwana ali under age so nembeerako ng'omwana yaki kwanzika Q7 yetu twagirira muko. Yes, so bwe yatusawanya nnyo n'engitunda n'engamba waayi kanjitunda watunda ebintu by'omwana wanaakulira ajjukira mumusevingira biki kiwanakolera nga ali aneze Q7 mazima watunda ebintu by'omwana. No, you don't get my point. Like I'm getting it, but omuntu abeere abagamba watunda ebintu by'omwana. Tunda bya nze mwagaliza kisinga ndabira wala okusinga ye. Mwe muli ebintu by'abaana mbuna ajja bisaga mu mabeere. Bamaama mugomuze mugulina. No, mwana I make sure anything happens to me today. Teri agenda muyisa mu maaso, teri agenda mumanya. Tasobola okubeerawo nga ali happy. Ate mugagga. I know. So mukole the richness emusanze even before 18. Yes, setting ebintu n'obikola. Atola ne America tuyina system whereby omwana bw'omuzaala omugulirawo account. Nga buli week check yejja batola kosere ne zigenda mu account y'omwana. Oba okola $13 a week nga wasayini nga bajjengako ba 10 oba 2 every check. Nazo zigenda mu account y'omwana. Ate tezivaayo until she's 18. Olumu abantu bakikola college fund. Estegera nga sente za university mwana watukira kwa university America is expensive. Okay. Watukira university course ya $7 ku account kulika kakadi. It's nothing. Estegera aziwayo na asigaza nawo wabaga okugulira business. Okay. Manyi ebintu ebimu mbikubuuza nembinyumya oba abantu ne busanga bakayana nembanyuna ne balowooza nti nimba. Naye mbaddeko nawe ng'ebintu ebimu ndabyapeninga. Ngobira. Thank you. And people are like, twale eri oli ku mugaati. I'm like, no. You people. Bana ngendo muntu gwempa sente by the way. Definitely. You're not a beggar, you're good. By the way. You're not. Naye ndowooza enda twakwatagana nnyo. Ngenda tandika osabiriza kuba nabeka babasabiriza nnyo ati ne mubawa. Era basaba buchoti money. Okay. Wait, Shakira. Let's go ku motoka eno. Ku motoka. Let's go. Walese GLE 3. Walese GLE.
buli omu kyatakkiriza nti no bagikuwadde buwi and people think okyagisasula tunaba nakugimalayo wabula for the showbiz nti toyinaawo music n'ogamba bambi ekyo kiri okay baba balowooza bwe bati mwe wono wetutuusa abantu baffe olina obbalika batogenda sanga muntu ayina ng'alina endowooza eyo I'm telling you abantu abalina endowooza eyo bantu abatalina yet abatanatuuka gye baagala basaba Allah batuusa togenda sanga mugagga ng'ali awo ageya jeri soboka salina buddoogo era ne wagiraga oh nice neyeyongerayo kitegere naye sanga alinnya akagaali simanyi alinnya ki bana abawala banneeteze for a while bikyaganye abo mukwano ojja musanga adiscussing emotoka okuva ku ttaala mpaka ku mupiira I'm telling you they have so much time like nabane bayimbi badonga bakuba obusimu babuuliriza owaye byaddala like it's even disappointing muyimbi muno okubeera ng'akuba amasimu okugeya like come on bakuba obusimu abuuza byaddala neŋŋamba yine ddala mmwe muleke byaddala ati kyenkugamba omuntu atalina yatayagaliza mulala kufuna ekyatalina kawaliwo atunya Shakira n'agamba oyo omuwala tabasobola mumuwa ndi mulungi nnyo musinga ze basobola biwanze nabo gye bali obayo neragamba ekyo ekikunamakuna ekito nga ani akyagala obayo ngagamba nze neebikirira nze nandihajoti bannange nze mwe tebasobola bakiri babiwanze nze nina empisa agenda omalako omwaka nga talina kyagenda omalako omwaka nga ne data yamwegulira buli kimu everything kati nawulira nga mu mutima gwe muli alina obusungu bungi alina obujja n'obunyeevu bungi erinze those are the weird comments that come in from nowhere omuntu tomumanyi naye nga tomanyi naye alina so much hate towards you you know nakuvuma okuvira ddala kaviiri mpaka kagera akasembayo ali awo akuvuma zifu ate nze nosanga obabba wa mukwana you know nga gwe tomanyi nga tomanyi wali abawala nga amanyi nti bawa Shakira yes ng'alina okwenyigawo lwampaka afune Shakira byalina abamu tebenyigawo okufuna byolina naye ng'ayagala kakasa bantu ti yali awoolya thank you ng'alina okweteekawo lwampaka alaga abantu ti naye wa Shakira waali naye waalya kati awo nga bamubuuza okay Shakira waalya waliddewo biki byolaga ye bya nga kale tugambe nti ye ng'omusajja yalidde buli nadduka nga yeetayire kye bamuwadde naye osigala ng'akyali alya naye nga talina kyamuwadde ng'akyasigala alyako yekusa ng'omusajja so Shakira you believe abasajja beena they do all the time nze sikwatanga ojja kukolaki okolaki bannanga just I don't know something about omuntu omwenzi n'omukwata it keeps replaying in your head bwe balaba eri bweti etandika okubeera bweti you know because manyi it happens ddala ffe kati ffe abatamanyi ebintu byakwenda ebyo ng'oli ku muntu omu kati ffe kituluma nnyo ne kikunyigiriza nnyo otandika okulaba nga really why is he doing this like kale ono omusajja ndi wano mwekuumira ndi naye naye ate mwegaana naye ali eno atambuza eno neeri newe bakusanga ng'ofuna oyambala mpala omaliriza bw'otokkirizanga sajja beegaana yes omulaga ne video n'omugamba wuuno ba edit n'agambayo AI kwano nootya yes ate abaakuli know what AI is artificial intelligence nakugamba nedda bakakanise ze omukazi simumanyi mukazi wa mukwano gwange naye ng'ate ali naye ngwezadde zitobye nga muyamba kufuna ndala kwekumuzanga ali bute omusajja ajja kubaka n'omukazi ng'akimanyi oyo mukazi wa mukwano gwe yes aliye ne banne baliye ne bakyali be baliye bona ate basigale nga they are proud men like they are not disgusted by it yes and which is okay onalya n'olyalya it's not okay it's fine how is it okay it's okay because in Luganda there is a saying onalya n'olyalya so n'abakazi balina okukola ate bakikola ate kibalina okukola already bakikola n'abakazi yes gwe kenyini oŋŋambye nti omuwala abeereyo n'agamba njagala kulya ku Shakira waalidde kitegeeza newo omulala wanalaba omulala abantu gwe nga njagala kulya kuli bwalya kitegeeza nabo bakikola ki bwamala nga nyumiza kuba nga baganga ababulira kuli kayisemu nabo bajje kitegeeza ki ate mulekera ogamba nti abasajja benzi you know why benda ku bakazi kitegeeza n'abakazi benzi waliwo abendesa obusiru maybe that nga ye buli wayenda omukwata
wale wale omusajja omukola ayenda of course aya oli omutemako n'omutwe agutekawo bulungi bwati Shakira omusajja asobola okwendako are you serious omusajja benda all the time zero kubanza I don't choose that path Nay, if I wanted to I would because the options are so many go kwenda no like omukwata no okubagana abasajja not yes wera kwekuba okwenda okwenda yes omusajja omukazi yayenda omusajja asajjalata and straight for a man okusajjalata it's not right for a man because you know why bibaze mabega first of all bitya bibaze mabega you can't focus direct because now you're thinking about Shakira you're thinking about Sheila you're thinking about Jennifer kugamba oli awo ashegera Shakira aba wali Jennifer yesisemu right Jennifer achasisa ogenda ke wa Jennifer Shakira wategera wa Jennifer Shakira ne yesikamu eno kumono ogoba ne Shakira like it's time consuming and disorganizing it keeps you alert active wandi maze ngo ya sentence dako nezida you're worried about what these women are up to at a smaller extent no at a large extent you're worried about what these women are up to like Shakira simuliza like Sheila simuliza like Gundi simuliza like you get my point nkufuna you know but it's better off no ba no muntu omu and then you focus on the rest. Yes, you're gonna get tempted. You're getting tempted but that's something that just crosses your mind. Katono no chiva. Ebyana byambala Shakira. That wambala. Can just imagine gwengere byambala mu stage. Abasajja obaleka batya. Era abaleka bayayana. Okitegeera. But what I told you is at the end of the day it's up to you. Natuka wakana tulia mukazi we n'agamba naye nedda nakola ensobi nina gwendese wali ku stage. Omukazi waba wose baba akumala ate mu mbaleetera okuyaayana aba oli just aba curiosity oba ogamba so kiri kiwuma kitya akinyanyanya bina what's going on njagala kulabako you know ate ogwe bwenzi obuli smart n'okikola n'oddukawo so oba wagira bati babe smart sigenda bawagira but that's the reality of life like unless wali abasajja bali very smart nga ne bwaba yenda ali so respectful osobola mukwata ne bwobufa okitegeera wala bendesa obusiru n'amakana agasuulawo debata kamunonya bunonya wali abo we bati naenda nalekawo n'amakage n'agenda n'asula mu apartment okitegeera ewoli omuwala gwalina omulala gye bali so I don't know what the problem is naye I think kiva ku mwenga abantu bamubate mwetegere enough. I don't know even. Once I've dated this man for over 5 years now. I can say I've learned so much. And I can say he's learned so much from me as well. They don't have very nice about Moasa. Umufumbirwa. Ngo wasa Omusajja Muwasa ku Shakira. Okay, good. Nkosa kigambo kifuwa, I guess. Yes. Naja na Africa, will you marry me? Honestly, I think I'll just cry. I won't have an answer for him. You won't say yes or no. You just cry. I'll just cry. Brach. Because I'll think about everything we've been through. Bija kuja in that moment. Kabe mugambe kankudi. Honestly. Aren't you leaving him broken particles buli wamunga zisamuse? No, I'm not leaving him broken. I love him. But moment wokoledde ekyo. Wakoledde ekyo. Gwe wokoledde ekyo obanga amugambya Boda. Tomuwadde answer okabye n'ovaawo. I don't know how to explain it. Mba njagala asokayi mukave waawo. We go out somewhere and have dinner and talk about us. Because there's two people for the rest of your life. Talk about us before we come back to this. You don't even have to come back and kneel. Let's go talk about us and move on from there. Set a date or whatever. But this whole thing of kamera kagwachimanyira bwachikola bigenda going tambula unajja kitegera no lyatambula. Kinfukire kisobola nsa akulaga musajja. Wagana. Tisobola mulagayo. Wagana. Husband yakuba sina kya kikola yakoze omukolo mujjamba mugulaba. You get.
maybe not till we're dating. Sagala because things turn around anytime. Ati kati fe abantu bali public. Leero bwe mba naawe ne twawukana nkya ne mba n'omulala mba nfuuse malaayi. Yeah. Kyokka n'abantu abalala babikola naye. Kwana abalala abawala balina abasajja banna bataano. It's because tebali mu cameras. Tebali mu camera, no one's gonna know. They move away with it. That's the problem with us. Like kati fe abali mu camera, fe abali public, abali celebrity. No ways, it's not even on. It's not on the platter. The platter yafe tekiriko. Why? Because omusajja ajja kujja kwagala bamutegeere enkyagende. Ofuna omulala bamutegeere enkyagende. Ofuna omulala bamutegeere enkyagende. Because men get excited. Men will get excited, get to your DMs, bakuweereza ssente ati bakwagala. Kumba kibe kirala. Wale n'omusajja akwana nga akulaga banne nti akwana Shakira. I was telling you, there's this guy who called me. He was a friend. Kati nga bwe nkwata simu. Engeri gyakwatamu essimu gyaddamu phone call. Shakira. To alert everyone around yayogera naawe. Ngamba lwaki ompita Shakira. Hiyo mimbi wange nambemu biki. Okay. First of all. Bikome. Ekina kumpita Shakira. Erinnya lye watuuka n'olyeganda. Namuga stop calling me Shakira on the phone. What are you proving? Call me Shaki. Call me Shakira. Lwaki togamalayo gonna? Shakira. Nga bw'aleekaana. Hey, Shakira. Leta mukwano. Honey, please. Mukwano. Wetereze. So how did you realize nti alabika ayina bye yali approving nti abayogera naawe? Anti olugambo lutandika otambula. Mwe bagatta n'agaboozi agatakwatagana. Exactly. Kiba kikwano kyo n'engeri kigamba si kikwano kigamba kibbakyo. Ate kati jukira already oba omubazenga mukwano. Oba already omubazenga mukwano gwawe. Kamukubire mulabe akwatirawo. Thank you. Kadaso nkubira ndikyaliwo ne nkwatira nga Odas is calling. Hey, okay. Shakira. Nze kuyita omuyimbi. No, like go example. Agwali munabawulire era bamanyo ina byoliko. Nze ngamba omuyimbi. I'm talking about regular people like like oyo muntu aba kunyiza. Era kali mu ofune mugamba wetereze. Nadamulayo. Call me without calling me Shakira. Don't call me. Gwe Shakira. Nga tugenda katini. Why are people saying eri emmotoka gye baatwala? Lwaki abantu bagamba nti mukaye yali agikuwadde? Yali agimpadde. Bambi bamunsibyeko bukyanga okukola naye. Naye mutima gwakimanyi. We were just business partners. We are just business partners. Mukyali mwenna mu kutambuza business. Yes. Yavudde mukomera by the way. Bwela yankubira avaayo nali simanyi bamba musibandi kunyenjukira ennyonyi yange yali ya 2 days. Twagenza obiraba nga teyo yamusibye because yabadde awuliriza abantu abagamba ne mubawe ebintu byabwe. Ate ali ku right track ate gwe baasibye. Awuliriza aba. Engwe Uganda girabe edduka. I'm telling you. Anyway, ebintu tuza kwogera ku bya URA mwakoze ogwammwe ne mukwata omuntu nga mukwata manager wange bambi yankubidde nga avaayo nga mbadde mukomera koza ate nga nange nakava ku nnyonyi koza ate mukomera. Kubadde ki? Mate baasibye koza ate why? Basibye, you know, simanya abantu simanya yagambye abantu beegugunge. Simanya yabagambye bateke wakavuyo something. Babanje ebintu byabwe container. Ate ne bakusiba. Ani weola mu omuntu omukulu asobola okugira abantu, okuma abantu gwe bakwata bali batye. Kyokka bambi n'avaayo nenga avaayo. Nze kyali ku kiri. People say you and your manager gwe gwoyita manager wo nti mudatinga. No, we're not. Era ye yakuwa emmotoka bati emmotoka ng'agikuwadde mu bukyamu. Emmotoka ne bakusanga mu kkubo ne bakuba omukono nti emmotoka tugibanjako gifulume. Era ko walinnya Boda nodde waka. Kati Sirinyangako Boda bukyanga nzaalibwa. Era nagirinnyako. I swear. I kid you not. Sirinyangako Boda bukyanga nzaalibwa. Si mu bubi. It has never happened. In your life? Yes. Tolinyangako Boda? Katika nkwe my life. Nava wano. Nandi mwana muto. Nali nsoma mu Kisulu. Kitegeera. Nali tuba tugenda bakusala video baki batutwala. Twasalanga Shaurin. Atuli bato. Nogenda mu Kisulu. Nabe na Kisulu from nursery. Mpaka bwe nava Uganda. Abe waka bazadu bali bakwagala. Mama wange bali mu America.
Even so the I grew dad? up with my mom's best friend. Oh, You get? oh no, Boulevard. No. That's my aunt. Oh, okay. Kati, when I took again America, America agenda goli nemeka. I was 16. Okay. Turning 17 I was. So nengenda mu America. Before nga tunagenda nekinyagala kubuuza. You lost your goat ngoli wano ngoli mu America. No, nagenda di virgin honey. Tujja tuukawo. Dawo komawo wano. Wadde obulira ha? So yeah. My parents. No kwate embuzi n'ogiyigala n'ogitwala. N'ogifiiriza abaana bawa. Nabimanyire mukwano. Nali mwana wa mukikomera. Nasifuluma. Kati kamoso obusangawo. Nenga nebba America nenga nebba nengenda like sikwebba nenga manyo kunganywa bwana bw'okutawo ne bujjeka ne twepena, you know those things. Mu holidays. Yes. Ngenda the holidays zembere waka. So I went to the US at a young age. Bana katuke US ng'abaana bali mu age group yange bakola bapangisa bevuga at 16. Yes. Balagira ddala bali very mature obongo buli very you know. Gw'ovudde no mu kwepena. Ndio manyi ndi kito. Nino tukanga bahinji ba fellow teenagers. Mukwano bapangisa mayumba bagesa subira. They go to work, they go to university. You get. So ntuka ba transfer nga credit zange nyingira university sophomore mwaka ogwokubiri banteka mu second year mwe natandike. No mama ngangulire motoka yange yasooka. Yakanga kwevuga ngenda kusomero gwenkola nange bwenkola nenga sasula bill bwenkola bwensoma because you found the culture and you had to adopt the culture. Yes. Abana bensoma nabo n'emikwano gyange bwetyo ffenna bwe tuli kigenze natukobeza 20 mwinzoloza n'emyaka oba 3 ebintu byenkola bya kikulu nnyo n'endowooza zange even my friends benaleka wano by then mbakubira simpula beboogera bya kituufu. Walino besalako. Nambagamba you guys come on, you don't work? Ishtegera. Ngoma za emyaka emeka otalitse okumanyirira bano bolese. No, like that whole time. No, I mean watani kwamba kwira ngoma kama you people you don't work ngoma za for how long kati? Right away, like not right away, like ngotani sobera mu system ya America. 2 years? Miezi bwezi. Otalikuwa kumanyira bano be waleseno you people you don't work. Like you're talking on the phone bagamba rasta mukola why aren't you working? Because be bantu boli mweri. Yes, but wavulwa nonga system ya Uganda ogimanyi. Atengoloza byendowooza ebyo kati si byembandowooza mbande ya mikono gyanje berenganze. Mbako get a job. You guys I'm driving. Ojimanyi nti bwana Uganda omuntu afiira ku mulimu. Ebyo kati wabitegeera kati ng'okuze but at the time then jikira nali sikolangako omwana bera na bali batuwanga buwi kati ebyo bitegeera omaze okuyita mu haso y'obulamu te Uganda waliyo abakole bati emirimu nakwe bakana gundi ogufuna ebyo bitegeera okuzi like right now I know the system in Uganda but while I was in America I didn't know all that. No, yeah. Alemedde mu kifo abaana basomye ebintu ebyo. Thank you. As we grow up we see and realize and be like how selfish can people be. Yeah. So that's why my friends balabira kunze as an inspiration. Ne bagobe bya America nabo ne bakola. Ne bayitamu. Bonna nno. Ne bagamba wano kafu. All my Ugandan friends. Bonna balabira kunze. Because I took my first trip to come visit. Yali December. Natebantegere. Basiye Shakira nanga naye. Nga nyirira. Ndese sente tuzionone. You bagamba n'emitolo jonge ebiri just to spend. First of all, you're 19. Shigera. Oze, your fellow 19-year-olds bali Simonya campus. Yeah, tebali na $5. Baja, Shakira. Oh my God. Oba wasent bagamba. They had to wake up. Nambaga you guys in America, bagamba Shakira. Nafeka tugobe bya America. They had to wake up, yeah. And that was good by the way. You gave them a road. Yes. You gave them a road and that was good. And they were very glad they did it. So tubade tukyali wali ogambe tulinnya Boda. Tubade tukyali ku motoka eri bawa. Yes, so nengenda nenkumawo kati atokumawo nonga ate sigirinyira ko ddala nga bajintiisa. Nze kuba ebigu. Yes, Shakira jafuna ngati wali na open ground yeyo ya Boda. Like ojja motoka weeri egenda okutwala everywhere you're going. You get? So I didn't get a chance to. I don't know if I'm going to read a dance solo. Hey. But in a show, over the baby. We were very late. At the traffic. Then I got mukama wange chikutalinya Boda banange. Tukole picha. Tule nango nyweze kwanza nenda. No Ghana. Tujatuka. You rather reach late than jump on a Boda. Twatuka in time. Nothing amba. You rather reach late than jumping on a Boda.
No, not rather. Sinabera mo state where I have to jump on a boda so big and go. Because I'm good at time. Quite good. Naye what's funny omwana nga ate yagirinya. Njjagala okufaako obufine taata we yakitegera gamba temuze omwana wange ku boda. Because she called the dad. Nagala alinye boda. I was in a boda. Oh my God. Because I know the cars daddy has. Aina zigundi. But newembanze. Because seriously, I know the cars daddy has. Kati omugambo tete omwana wa mulinyisa boda. Kanezo mzibe. Olaba manager yange yasoka no jimulinyisa by the way manager mukayo. Omwana ajja bali bageze gula ice cream omwana ajja nga nyumye buli kimu boda. Nakwera dwe daddy. Oh my God, guess what? Nze kasana laba omukozi we wakanga avuze gundi zine motoka nene bazita zimvudde moto. Land Cruiser TX. Nga akolera baby daddy w'omwana one. Nange nedda. Kati ate oddira omwana wo mulinyise boda. Mbe wali ekyo. Manager yamutegako n'ajagala nnyo omwana yayimba boda. Nandoni mameka yimba boda. Anyway, nankubira essimu nagamba nyamba yenna atuze omwana wange ku boda azalowe. Bambi mukaya olwo mukaya nawulira atya musajja wa. No, it was just sabi mugamba but you know. Hey, wait. So this business of Walinya Boda, the car was bought by Mukaya. It's all trash. It's trash. By the way, emotika ngeri bagitwalamu. The first time bagitwala, amani bagiza. Second time bagitwala, amani bagiza. Atoguksa nembagamba temugiza. Songa bwakisiru. Anti buli mukati yebuza, is it the same man yenyine yali akuwadde motoka? Yes, mutwagulira motoka nabeera nga nakumalako emirembe jukira teri manyago. Oh. Abula kubuza motoka yanaali yalidde yebase yazokuse. It's too much, you know? Like omuntu atanko kuvugira ku motoka. Kwa teri manyago. Buli mufuna misunderstanding nga bagichima. Kubanga akukangamu. You get the point. Like every time you have a disagreement or wajukira Alfadi je wali already engine yali eku. Alfadi yali a business actually yali management. Actually yali management. Yes. Then Alfadi nali nzagala nnyo because of the space like ngabinyumira. You sit in the olinga ali munju. Like I love the Alfadi. Actually yes, I need to own an Alfadi as well. Nero banda bempya zijja za kabinyo so. Tusazikozesa no mirimo. So gwokusatu bakitwala nenga you know what? Keep your car. Register. Kila relationship etambulira ku ki? Motoka eyo. N'amanya nti kati teweeguya. Sina buteeguya. Like come on. What is your point? Yeah? What is your point? Beba basajja abana omukazi munyiga biwanyiga amugambo jagenda. Jakuvira ogenze. Because enyumba iye otuka nekikutama noga naye kati kankuvire. You know what? Lero kankuvire. Tumugamba namugamba just get your stuff and leave. Nyamba kwate ebintu byogende. Gayo yadde nga tolimu. Akunonyeko. Akendeza kamanyiro. Akubire simu wayo oliwa. Nga tozikwata. Kamanyiro yes. Omukyala akuzalidde n'abaana ali makago. Kasero omulangiro ojja kunvira. You can't wait for that woman to leave the house or ingizeho kisire kwine ekirala. Right? Alotandika kukozesa your language. Zeno manyira mpolo jagenda. Oli mu nyumba yange mukazi gwe. Like honey please. Sit your ass down. Ankwate ebintu byange nkuvire nga sigame nakugamba. Ate oba taliiwo. Oba utaliiwo. Ankwirako n'okusimu n'omukeberako ladde. Naye mulaawo. Omugamba baby nkwagala nnyo. Oba butemu. Nkwagala. Muni waliwo omuntu akusobya n'akutuuka wano. Okitegera n'otuuka nga olaba mulabe. Neweesetinga. Surprising. N'omuviira peacefully. Oyo naakurespecting okusinga ono gwogenza owoganira. Sajja gwe tolina amagezi y'ekiyererere n'abatawamala kuwomarara. Ebyo. Tomalaako abakazi mwagala akagambo. Mwagala abakazi baagala ovuma abasajja akagambo ako. Oba kabuka. Yatovumanga musajja amanyi obwerere bwo. Okikolanga. Gwoba oswala. By the way, yes. Yeah, mba mufunye obutakkaanya. Tambula omuviire. Respectfully, silently. Muviire yetereze. Ate kijjamu lumanye n'okusinga gwe kino ate kyoleekaaniramu. Toleekaana, toweereega. Kuba naye ayagala weereege. Asanyuke. Yeah. I'm telling you. So toweereega. Just respect yourself. Omuviire because okimanyi bulungi abakwagala bayitirivu. Just obadde olonze ng'osazeewo.
kati baawo ogenda ofune aliment for you asooka atagalemu kakitegeere nti gw'obadde wa mugaso atagala ekitegeere oba si kyatagala afune omutuufu oyinza oba nga si ye gw'abadde owuwe nga nawe obadde omumazeeko emirembe omwesiryeko I know kati eno emmotoka ye eri mu mannya go eno eri manya gange mukwano kyobola njogeza bugumu njogeza ssanyu is mine era n'okwetonda yeetonda tasaana kunkubira nambuuza eri etya tasaana kunkubira kumbuuza oba yalidde oba yeebase like it's mine, it's owned by me kiringa omusajja wanaazimba ennyumba n'agikuwa nga mubeera mwenna nga gw'ogimanaginga kibirimu gw'omanyi yagamba so simanyi nakumanya buuza mama gundi ng'ekyapa kiri mu mannya go buli kimu yagawaayo biri mu mannya ga mukyala nabaana you know tata gundi kino kiwa abuuza mama gundi so kalike wamukola n'omugamba waayo eno mazeko emirimu otwala ekimotoka kyo yaddamu aka understand I guess simanyi kyeyalowooza naye like naawe wemanyi mwina emitwe eminene mu abasajja mumwe temutegeera bulungi simwe mutegeera ennyo tusaba tutegeera nyabo tutegeera ekyo kisazeemu weetonde abasajja tutegeera saba kunsonyiwa abasajja tugera bavuma kutuuka ku ekyo kuki no wange yeka yategeera ayi gwe okay naye nga tombuuza oba ndi mulaavu tujja kuba tuba tukyali ku mmotoka ndyoke nkubuuze oli mulaavu oba omusajja omubbako bobbe bintu bye naye nga ne bwe mba mubba asobola okugamba ti mubba naye ng'oli mulaavu ebyaddala Shakira. I've always been in love with this man despite byonna byakkoze love is nze munaye am a lover buli muwala yantamiza akagamba akamalava okay I'm not gonna call myself a lover I'm in love. I've been in love. I think the first year I wasn't in love. Love yaranko okujja. Manyi okumubera n'omuntu. You grow onto them. So I started growing onto him. Falling for the little things. Ate wanyiza n'endaba ebibine nga kina n'ogutwe. Nakunyisisa. Oh great, no gwina ne kino ekinene like. But then when he apologizes, not it is because I told them falling in love with him. Okay. Of course, all the time. All the time. Just because I'm telling you. Nedda Shakira nedda. Mune love blinds people. Ekikaza bwonyiza omukazi omulaba nga asirikidde wali omanya akuvuma. Kwano wanyiza wenda banti akuze, wenda banti mubi, wenda banti tategeera, wenda banti ekigere kinene, wenda banti kino, wenda banti naina n'envi mu kamwa. Envi mu kamwa. Amuvuma nnyo. Wenda banti teri ya musinga. Allah ngamba gwoshogera kweno malo mwogerako nga wenzi. Now what are you talking about? Like I said, you're dumb, you're stupid. My man is handsome, my man is hardworking, my man is this, my man is sweet. Whatever comment section ya about emotoka eze. Nenda links binazo. Mune comment section yange te surprise ngazo busaba baba bavuma. Saka tugende ku side y'okuvuma. Njagala tugende ku side ya the credits abana nebibuzo bye babuuzanga. Walobera babagamba kati abebikirira bawulira bakyesawa. Definitely. Kati mulimu oli yabugamba nanga ekikulu ndulai katuwomera bakyamu. Kuwomera bakyamu ebyo kyo kiraba nnyo by the way. Yes. Kyo kiraba nnyo. I don't think it's buwomi. I think omuntu akutegeera. Utegeeza. Saa kuddawo nga membu mpomo babiki ebyo kyo kyamache. Ngaye. Kyamache era waba kingambye nange kiba kyamachange. Sina bwe ngenda kigamba nti bang yangambye mpoma no. That's between us. You know, that's our secret. We carry on. Never bank chai. There are things I carry on for myself. I see the gamba kabe next husband. That's what I call get up on Jari. Okay, yeah. That's a mistake. Wava mweno wadda mundala atanyumya kuja abaddemu. Ngasobola kudda kumpya mugambo mukadde tamanyi komba bakuli. I mean, ekunyumira. Ekunyumira. Chekira sokole. Weekending. Weekendinga. Yeah.
Oh my God. Okay. Oh my goodness. Okay. Like, I'm not gonna share your weakness with my new partner. Yeah. Njjagala. I'm just gonna act like things were fine. We're just not meant to be together. Period. Nesira ombo wankubanga wankolanga bino Tojja byogera. Ebyo teetaaga bimanya. Abana ne batanga n'okubuuza bana Shakira okozesa styles ki ezo? Munanga use all styles. Esinyumira nze naye. 69 spoon. Zonna. All of them. Like, you have to know your partner. You know, especially when it comes to that moment. You have to know your partner. Obviously, you have to teach him things that you like. Oh, yeah. As he teaches you things that he likes. If he likes it this way, you go jikola. Menyeka. He likes it this way. It's time for you to adjust. Adjust to his life. Unless gatomwagala. Go unless gatomwagala. Uno nankubira. Unless gatomwagala. Omogeddeko na. Okay. Na microphone yange ngina mulya byayogera. No, let me call you back. Hello? No, mukwana sela lide. Let me call you back. Yeah, nakumaliriza wano. This is what he wants. It's time to practice. Okay. It's time to learn how to do it so that he can feel good. Right? It's time for you to learn how to do it. That's what tips, right? Yes, you give get out of your comfort zone. Get out of your comfort zone. Know what you're supposed to do. So you're supposed to okay. One. One. Okay. Kati nawe boy inachoyagala. So come respecting otegere byayagala. Manya bakazi bayina kino. Oh, atenze nange ndi mutu. Nange ndi wakabiri. Nange so kakane mwene mera kwa toina sent. Kitofu. Provider. Sigwe provider desigwe gwasokeddeko. Yeah, he's the man of the house. He's the provider. Yep. He's the big man. He's your king. So listen to your king. And then I don't muita king. Yeah, the muita king, muita kabaka. Muita kabaka. Yeah, and then address your what? Your concerns as well. Yeah. So tegere bibye. Ana we mpola mutusa timing. Mpola. Be patient. Okay. Chobola bayinza bala ne guy. Mwako ogusoka ne muteye nyumirwa nyate mugo kwine mwe nyumirwa nyate no gusoka ekisuka. Ekisuka. Olomwetegedde munazo kwetegeera omusomye ogasemu n'ebirala byayagala ne byomanyi nti abadaloza ko birowooze. Soma. Wana Shakira. Malaika waita. So kati obaddamu ebibuuzo bibadde babuuze bye bitakwatagana. Ebyo nabiraba. Nenda banoolira agamba simanya abebikirira bakole biki. Osanga naye ebikirira nga bamuwa. Depends ku muntu gw'osanze. Kati zo wanga yezo batayagala oyo yebikirira. Obanga naye ayinza omwagala nenga fonna oyagala Shakira. Ayagala Shakira. Shakira n'embeera ze n'ebikata tagwe wajja mu kifaananyi kya Shakira ate n'atakwagala. Noyagala okopeno byo olwokubadde. Gano gyako sharia. Nako kwesala obuswisi. N'afuumuula gwe. Nalagala bakino. Chakude dalu. You get. But senga wajja water first, and then he falls in love with that. Yeah, with that, yeah. I think he will fall in love more. Botan gato okutuuka oyambala ebiri ebiwanvu. Bwana bebe bibanyumira at some point. Gato alero mbyambadde ne banna. Kati yo owulira otya? Bwe ng'omuntu owulira otya? I can't wait to go wano ngene mbijjemu. Bangi maama. Bikusiiwa. Wasibye ebintu byange. Okay. Kati waliwo equation endala eyalimu. Olegamba bana ekisheke kirabika ng'ekitalina mpisa. Naye maama laba kye bawadde. Kyokaga mu public kirisa ng'ekitalina mpisa. Ku mwami wange empisa zijja. Kugwe zinzo obutajja bati kuye. Oba zivaawa naye bane zijja. Omusajja wange omusajja something about omusajja wo yaba kumanyi okusinga omuntu yenna omulala honestly lwaki ogenda mu muvuma lwaki omuyisamu omwagala mugambe yesterday
Ekiro. Hi, baby. Gwe bade kishatu kyali ku kire ekyagundi abaana bawoza you look omuntu atayina mpisa baba bakita batya mu gundi mu luzungu ateguya atayina mpisa kozi yabamanyi babebuza mwagaza ki. One thing I would like to tell women, like, respect omuntu oyo akujjamu engoye. Regardless of bakoze ki, respectfully let him go. Walk away. Tewereega naye, tewereega. Because every time you open your legs for someone new, there's a piece of you they take away from you, either mentally or physically, or emotionally, So, to avoid entanglement ez'okubeerawo nga mu exchange ebigambo n'omuntu ogweyagala. I was raised to respect a man. Hey. Yeah. Like, so Shakiraa, you were raised. Abanga daddy. So tubadde bamanyi nti omugende ebweru ate mwononeka boonenesi. Ate era ebweru abantu bakikwata ebweru. Era omwana envaamu ye. Bakita nvaamu ye. Upbringing. Yeah, eva ku ngeri gye bamugroomings wabeera. How they are raising him or her. How they are grooming them in the house they live in. Kitegeera kuzi ndabira ku baana ba sister wange. Okwano bali abana balina empisa. Babeera nabo bweru. Even my ex's kids. My goodness. Nga bana balezi nga bajja ne bakubuuza ne bafukamira ne bakuwa n'ebyokunywa ne bakujjako engata. And they are American. Basala. Oh, so it depends. It depends on how you raise your kids. Trust me. Omwana awuliriza nnyo maama ne taata kyamugamba as opposed to kitegeera bw'abanga akuze bw'atyo si bino mbu already wamuta ne yeetaayaaya kati oyagala kumutereeza. That's a big challenge. But once you start from scratch, from 2 years old, omwana nga akimanyi ekikopo ekibeera bwe kito mu drawer kyagenda kukula amanyi. Era yagala daddy doesn't like things like that. Daddy told us we're supposed to leave sandals here. Daddy said tetulya nga twogera. Ekitegeera daddy said kati abaana benga bagamba daddy said tetulira motoka. Naze anti wengenda nabo ogenda ku McDonald's. Komawo ngaaya wenevu. Auntie, daddy said no eating in the car. Nibaziyuza nga okay. Naye buno bwana. Wenvuga wengenda. Jala bwenima wenzi welcome auntie. It's not right to eat in the car. Mtoko tuke wakaseto. We get home, we sit on the table, on the dining table. I serve you water, then we eat ninga here. Wabula. Neno living amukatabo kenyine. So these people so by it's the how you raise your kids. Mkwano. Abana bebula, they are just very open-minded. They are very open and outspoken. Like ajakubuza, daddy, what's that? Kati febe tuito lugezigezi. Teruba lugezigezi abayagala kumanya ila chikola bata chikola. Okay. Them being outspoken, ate fe tukirabango lugezigezi. Abana kirungi nnyo. Mwana one wofuna obuzima bayebereramu. Ate big auntie ne kabala boba Uganda bakuyigiriza toyina kubuuza muntu mukulu kintu kyonna whatever muntu omukulu kyakola it's right. Babuuza ate respectfully omwana ayinza kati enkofira bw'ojambadde. Zaddy, you're putting it on the wrong way. Nedda. Ate omugamba nedda agamba why do you think so? Ndaba abantu bajambala zizi. Daddy, how come ojambadde bw'oti? Kati it's your job to explain to him why. Ojambadde bw'oti tajja nakudda mu kikubuuza. Ango omugamba omutwe enemabega omutwe gwagulanga bofulo. Era bane banamuza jaga no my daddy's head yakulanga buffalo. Jaga daddy's head is buffalo emabega. So that's the difference. Abata kumanyidde just ayagala answer why ayagala kutegeera lwaki bali bakikola kiti ate daddy akikola bwati. They are so eager to know, they are curious. Understand. Okay. Shakiraa, obudde no bugenda twinding up. Nakaguli kamadde njagala okumanya. You reach in America. Kati eno ne Uganda tuvuddewo. Otuuka America you 16. Ovudde eno with your goat. Ogirinyisizza. My goat nga simanyi nti waliyo n'abasajja abayinza okugirya. Ewa. No eri. In life just nga sinaraga birowoozaako. So at 16 waliwo n'abakugwa ddalu. Eddalu oligwirawa. Nagwe eddalu. No, being stubborn. I've always been like this. I've always been stubborn. I've always been like a ringleader. I'm a ringleader. Yes, group leader. I know what you're going to Shakira. You know, Kusala with that nobody. I'm commander. Watch Chikiri commander. I've always been that person. The Chikiri commander. Then leading up with Chimabana Kucharo.
ngabamta Hajat yakomyewo atuye tunagenda mu katale nchoba nibda wana ngakku Hajat akamye chatugenda bonna ne bujja ne tugenda. So I've always been that person like Shakira. Yeah. Era ngaba we misango Shakira yabireze nzogo bachima gogo babuza why kitono ne dabana kibamazeewo. So you live ogenze eri ebintu osanga biri bitya eri nasanga like of course osanga you're so bored tuina bana ba mukikomera bakuyita temuli mukikomera. First of all enyumba ziri ziri very open. Why wabata dika kantu kabeera kakoma wano wekati nga everything is open ene bikomera kuziyiza babbi right sicho na mitima mibi sicho ekyo kusinga yeah true eri omuntu ovuga bench no one cares ovuga GLE no one cares bomanyi yitawo boyitawo naye wano ovuga GLE balanga kupanga ayitawa nawa kuba katayimbo you know so kati eri engeri emitwe gye birimu bya so what who cares no one cares if you're president good for you good ye muzungu tabeerawo you know like you have a new house congratulations nice neyongerayo so ne congratulations kati nono yeragachi bali abakuba obutayimbo bameka ye Africa yakwano naye olowooza sente yazijjewo no bagana ite emyezi ebiri nawe kyetunda ate baayigaawo kyetunda kimala ya mukazi watubambi mweza nomala omwaka nga teri akutteko ani yes who me aya Shakira thank you please don't right wakana I don't olowooza jalanga gwe don't nkigaanyi nganye ate ogaanidde don't it means nkubuulira kale we bali kumule but nganye oganye so walondiddeko nedda kakati nze mbuuza you reaching that side adopting otandika otya ku adopting starting nogamba nti otandisa okufuna abantu bo fitting in mikwano gyo getting a boyfriend your first lover boyfriend namufuna ndozanga ku 19 now 20 wagenda oli 16 so spend 2 years ngangenda ku somero and work because bwotuuka mu America first of all toyina mukwano toyina ki so natukanga green card holder twavire nga bazadde ffe batusereddemu as permanent residents ba America already so natuka akatabo ka green card kaninze n'ebyokukola byonna so nentuuka nentandika okukola nogenda ku ssomero bami nangulira emmotoka wanava eno nga maze oyiga okuvuga nenga njigidde mu manual so I had to go and adjust to that you know nensooka nensoma ebya license ya America nembifuna so I started going to school as you go to school you meet friends so I see black people I get excited because nasomera nnyo mbazungu manyi ne waliyo nteno area abaddugavu eno area y'abazungu kati nali mu area y'abazungu yaba Italy ba Jewish bakisente kaliwo like mama wange areas ayagala she believes ziri child friendly like it's better to raise your kids yatukubirako esimu nga tuli ku video shoot yali eri mama n'atukolako bubi nnyo naga buli ali ku video shoot akoleweeko nengamba alinzija ku Shakira so as I met friends like friends introduced me to African people bwe bityo kati nesanga bana Uganda mukwano gwange mwana Uganda ku ssomero nasoka nantwalako mpate y'abana Uganda pate pate y'abana Uganda kati nende meeting abana Uganda nenkola emikwano so kamikuti bana Uganda buli kapata akabayo nga sisubwa mukwano nga nyingira ogudde mu babo nga mama wange simugamba nga tabiyagala agala obere mu bali nze n'omuga ngenda kukola kumbe obugoye buli mu mmotoka nenkyusa nyingira nzize ntuse muliwa netugenda kati na meeting Oscar oyo first cut yagitwala namuwavu what naye nga yali the grew nze always mana abantu nga we are total opposite abamusirifu biki mukozi biki nanze ndi ate bisero nga nyambala green hair yellow hair pinky nyingira bategera kutawanya ngana mukati jukira class zedi era abana bajja bali byabo oli ajja unaenda pini wano unaenda pini oneli seri muri like it's free anagamba wano njao pinky hair nafuka green ezako blue kati katona mpoyo guy Oscar a little opposite
Nga naye muna Uganda? Yali muna Uganda. He's Uganda. Yali my first boyfriend. Kati we yankwana family nemugamba omusege gushakira gwoliko. Okitegera, so they judged. Kumbe siberanganako na musajja yenna. Yasoose ningaze mulaga ndi wakabi bitya wenda bamuvi ekekiro. Ninga musajja yogera naye bwotyo. You get nga wembera naye njogera nga ina experience ya man. Ninga waleta kiss nsoka nentulule. Nasagala ngwe muntu ndifala. Nzibikola nko. Mukono even when that time came. Mwasi tano. Twalire banga nga sagala ategere. Your fear was to yokumanya. Kati nga gwe omulaga nti oli sharp. Naye amanya ali na sharp. Kumbe. Amanyi n'omutankula. Kumbe ndi falla. Kati time netukanga musajja mulinzize kimala. Kati ate nga mulinda mulimba namulaga image eri nga nina bachali bange bangamba wedde. Muwe. Shakira genda umanyi obokola pakitekayo olugalo. Lukoleki. I don't know. Lusoke luyitewo yajja itewo yesi. I don't know, we were all young. And tubitegera. So they were giving you advice na watamanyi. A virgin having sex. Atebijja. Nenga kujaka ba advisors. You know your first time bichi. Kwano ne stress. Ngajane ne wala nzine ngagamba niyo ngoli shy. Obera kusimola kopia olegesa. So until one day haina motoka. Chagula mu motoka. Well, like the guy. No, did you wait out there and then? Ngamba. Did you go? First time was in the car, the next time was at his mom's house. By the way, mama inangimbira man. To sneaking in. You go to bajigirawo kwa. Asokera motoka teyavaako that day. Yajijako. Yatia. Yakamba. Ate nemblanga sango ngenda naye kati ngensonyi zizita. Next day sikwata masimu. Ate yenga. Ninga wali maliride bajitwalire mu motoka. Yagano vaako. Tavaako. Yagano. Ozavaako bwekyo. But you had sex. Even the first time someone tries, you scream unobivana kwa biruma nnyo. Kati kambuze. Kati nambuza. But really wale bikozeeko. Mukanda. Yakola what? Ate nagamba, oh, so sorry. Sagala kulumya bichi. Anga umanyi ngoli guilty we bwala wekoza nyini wekambuza anva konza. No yambala. Take me home. Take me home. I get home, I'm like, shit. I've messed up. I kind of messed up. Now he knows I'm screwed. Cutting uncle with a sick what. Nengaraga kuba. Waweza message, are you okay? Did I do something wrong? No, I'm dealing with my own insecurity. Yeah. It's not him, it's so me. Wamulimba. Yeah. Kati akuguddemu. Kanaka n'okusekerera nga asaka bwala. Shakira. You're totally different. So he made me feel comfortable for a while. Then namne tugeza. Naye mukwano yagwa mu love bitya. Ng'amaze. Sikumala. No ng'amaze ojijjako. Nga tutedde roro kyekoze bikimu kigenda mu maaso. Awo mune kifuuka regular na daily. Nkuyigiriza buli kimoja kiga. Ebyo byoyogera tobimanyi. Buli kyo kyana kwegera wogezi. So yakulalula. But Shakira, you're such a comedian. Kati nganga adinga okufaako obufitakiriza muntu yenna ne woba oyogera nange. Ng'alwana naawe. So he became protective. Mukazi olina musege omwesiba naye nga ye afiirawo. Kuba oluzi already amanyi. Ekyama kyaffe yakimanyi. Nti ye yakulalula byonna biri wali mu ddinaayo. Ebyo bye nali byange just. Obulala obutuufu bwali obwo. So ne tubeera wetuti. Kati bwe namukyawa n'agwa eddalu. Wasoloma n'abandi eddalu? No, like I was done with school. That part of school, like first one Somanga. So those first 3 years nezigwako, I graduated. Kati Neye ndaba ta graduating. Lwaki? And they was like, what's going on? Kati banenga bali nkokunzibira ko ntitagika kyagenda wa? Kusomero. Ebitanga okunyiza. Oh, you want him when I'm going to school. No, I'm going the line. Baby, the line.
Ngamugamba no, you're not going to school. Kane ntanko mutako obwongo nako kumugoberera. Nemukwata atasoma. Nenyiga. And that tuyagala kusoma, I can't be with you. Why don't you want to go to school? Nenyigirawo. Kati ne muchawa for something. Kati ngakoma wanda gasoma asoma. Nenga byasoma tebitegirika. That is a money potential. Yali musajja mugezi. Okay. Nengenda online. Then I applied for schools outside my state. Omuvire mu vicinity jali. No, amvire agende asomere walala. Awa applying la ye agende. Yes, asobola concentrating. So I applied because I name mikwano nange kati natampa nnyo obudde. So when I applied for him ne bamuwa in Tennessee. I think ndaga tasobola genda ate simanda sobola butaba nange konse. Yes, you can. You can go and do it without me being present. But emotionally I'll be there. I'll support you. Weren't you creating a distance? No, I wanted him to. Yes, but still. He had a wrong group. Oh, yeah. But still, we'll take out the distance. The group influence. Kusomero. So now I'll listen to you. Okay, if you're going to listen to me, can be korereko. So then I searched. Somero Tennessee I'm admitting scholarship because he was very smart, a very smart man. So now again and together got in touch for a while. Kati need awo na tuvudo. You and Kamos mu meeting amutya. Kamos meeting a convention. Ngaze. Ngavudde Bukede ya mutumako. Bukede ya mutuma. Nga mutumako ki. Kamos ava wano nga akola kigulira. Kiravulavu kyekiro. Abana baddu. Okay, yes, basabanga okugenda covering then Bukede ne recommending but nga agenze ne balalira. The only person eyakagenda emirundi egiwera abiri natalaalira yeseeguya. Era buli omu amutya. Bulungi nnyo era buli omu amutya. Kamos twali tukola naye akataliko nfuufu. Kamos na upgrading nga amanyi ebintu ebyo by'omukwano. Kano bamuwala show y'ekire y'ekiravulavu. Bwekimanyi nti I've seen you kobe ojjukira buno budalo bwambuka n'oyimirira wano waggulu nga wabeeranga gundi akadinisa. Ng'ogenda mu Kamos gye baatuulanga eno waggulu. Wajjawokko. Okola ki? Tojjanga wokko. Sijjukira. Ojja kujjukira. Bwesa Kamos. Kati you and Kamos, how do you connect? Kati Kamos yajja convention twali oba Miami. Was it Miami? Era ze ku Bukedde. Ngo wa Bukedde. Kusaka mawulire whatever. Kamos anengira tiyadda mu kutegeera. Bino bye tweyisa like maybe ngalaba amabina. Yeah, manchi yalengero babi guru bamaso ba. Mabina tugamba mabina yaga yalabye ekyana ekirina mabina. Mabina. Kamos tugamba yalaba mabina. Yalaba ampumi. Gwe. Kati mwe Kamos nganga jawenzi. Era nkogera nange ngabo menya busajja. Anaka kunkwana. Ekitegeera anaka kunkwana nga. Era nambala yegoma mukatiniwa. Ate neno yali avudde no ngaakola kiravulavu ekiro. Ngagweddalo nga nfuukira Kamos ngafukira Kamos. Kamos nga njagala kuwasa mukazi w'ebiro byange njagala okusigala ya kuwasa asigaze samu kumpapula yazenonyeza yeka. Naye nga mwafumbirwa. Ne simpapula. Afumbirwa love. Kaki kyali kibalwanyanga ne Kamos? Kamos yine ebbuba lingi. Nga ne bwe ntunuulira nga kuba oluli. Because the story yaveeyo ne tusange Uganda. Mbu mwalwananga. Si kulwana. Yankuba. Nze sinzi kati nze nayinwane. Nze nwane n'omusajja. Era people used to call Kamos ne bagamba bajja kudeporting omukazi lekeraawo mukuba. Jibananga omukazi mwenzi alina abakasajja bangi. Kalimba. Just Kamos yajja mu America nga nina emikwano. Manyize emikono gye gisinga giba balenzi. Bamuna abawala bannema. Mwala omwagala ebyaddala ate n'afukira ekizibu. Yeah. Ogeno oli ate yagambaga baawe ebintu ate yakogerako eno. You know? Kati I used to get along so well with the boys. Ebakwano bange era yansanga akimanyi. Era nge basinga n'okunsindikiza omusajja mwagali. Omusajja akwagala ashikibwa ki. So I gave him a chance. Ngera abasajja banne nga mbeebuuzaako. So Kamos n'agwa mu mukwano omungi n'abanzijako. I know. Bonna
nangamba sikya kwangala ngabona ngafuna ngali oli yabayitanga namwe okunfuna so insecurities zali nyingi acha kubira onanga kubira muna bane mchalo ngayimidde atwende bwati ngova kunaba kimanyo gena kunchawa bagala kunchawa mukazi konkulaba yakunchawa from the blue no yali ngembo bali yali mchenda yitirivu nakabano kawa kama si akabanga no I have a friend of mine omwana ngami mubawa ayetonda nakabano ka kama si akabanga mukwana ngakabano kawa choka ya veno ngalumi abawala kama zinejwe ebitufu ngainira mwala balumi no mu media yali amwagala ngamukubira amasimu mumanyi zobala sagala ngenda etu sigalewa mumanyi ase muleka kama si yali moya esimu evuga apapira yeka olabo ankubide mayili yane kyangamba nokola ngamugamba relax honey kwekanga yero pano kwero running out of breath sagala ofe nakubira mukwano he was too much kati ngate nange ngate sina na kyenkola kimwa reason niyo nga make sure he's okay mutwalire mere mufumbire ngoye zenzigolola everything I used to do everything for him by the way ekyasobola kigamba I was a good woman to him naye obuzibu bwaliye kati aterera atya namugamba waye kati omanyi mchawa wamuchawo yo altercation yasembayo yankubanga nsitudde omwana netugwa ono omwana wo yes neshimbebi netugwa kati sokolindeko ogenda eri ng'oli 16 okomawo ddi eno okufuna olubuto mu baby daddy atoddeyo ogende n'omwana I can't even keep up like natandika ngo okujja everyday sabanga nzija so olubuto alufunira eno n'olugenda nalo nalufunira twali ku trip with a baby daddy. He was my best friend. Before you were not lovers, mwali wa best friend. Yeah, we were best friends. Kati nemalanga ola kyegambe eky'omwaka kati yankwata ku kituufu. It has happened to me before. Nemala mwaka mulamba naye nga njogera naye. Ngebizibu byange bwe nabimanyi. Kati nga nkimanyi naye anjagala naye nga takingamba. So kati ogwo nga sina n'omugwe ndaba naye nga we travel together everywhere. So you met Kamos ng'olwedde oyina omwana wono. Ono nga ali eno Uganda. Hey, okay. Ate bulijjo kyenneebuuza and people were mistaken. Ne bagamba no. Oyo mwana alabika wa Kamos. Ne bagamba no mwana si wa Kamos. At least baby daddy woyo omwana mumanyi. Tata w'omwana ye mumanyi because nali mulabyeyo. Ne nga nedda mwana si wa Kamos. People were tuyina good age tubeera aba. Yajjira ngalo n'omulala bannange. N'omulala naye amulwaniriza. Ne kati oli ne maya kasipa tusalawo. Ja. Nenga kugamba oli ku Kamos. Nenga kangende nani? Ne Kamos. No, let me concentrate on this one. Kumbe Kamos. Muliro fire bundle. Nkono Kamos ngana terera. Ngati we yankuba that time. Nenga mbabi. Omusajja njamu deporting. Kamweso. He was so lucky I didn't call the police that Definitely. Because Bajita Sengariwa. But I just walked away with my child. Ate yenagwa atedda reddala okwetonda wakuba amasimbi kibi nga bomanyi you know galaga nti it was just a reaction. He was very upset. But if that's how you react when you're upset, then well, era wejjuse because if you can't recognize it ziba gondi biso biki yes all about things student omwana omwe musindika onkuba nkutu omwana yoke so you saved Kamos omwana omukwata as a defense like ngamba ajja kukakana kwata omwana alabe omwana andeke kakane naye mukwane go worse that was it. Anyway yali decision entuufu eri final ngamba okay this is it, I'm done. You done nga ne waddaddamu Kamos paka kati akyanjagala lwakubanga wakita yakkiriza wa moving on ene amanya nti yoyoki era Kamos ekijja mukutula abampasizza nzija kulucha awo naye ajja wasa tawasanga Kamos wapi Kamos alinda ki ntameze envi eyo gyali kati no Kamos yagaggawala ina sente kituufu naye yali tekimugana mmera nvi tudde ebizimbe wali tekimugana mmera nvi naye era kumunandaga mbw akoze nnyo mbuzireyo ngamba oswadde nina gyenje njagala yate ndifanye tolumya musajja wange kutuuka kwekyo. Anyway tuli ku The Truth Media, just go subscribe follow ndine Shakira first wena kyala kyogattako kikoma ku Shakira
Shakira omufirika. Omufirika. Gwe kensembayo okubuuza. Ekyakuleeta ewa Palaso ng'oyambadde nika yokka mu maaso ga principal kyali ki? Nika yokka mu maaso ga principal. Wayambala akantu nga nika yokka yeerabika. Ku stage. Ku stage. Yes, nika yo costume. Abantu balaba nika ne bagamba omwana akunamidde principal. Principal. His excellent. Tomanyi principal? Ne mu amanya 10. Ndiyo erije nali nga bamuyita. Eri nga bamuyita omujana, sima omujana. Kwanza omujana ate yani. Ani. Tuterenga abala bamuto mubanda. Yo mubanda wa kabaka. Nichero bino yes. Bonaga getwagamuwa. Nali nyimbo limera doze. Aliwo lwakozesa amanya ng'otandika. Kogwe. Nenda bamanyi ge yayingirawo nabo that day. Nga abana nga balaba limbo lugaya n'amaanyi. Aja. Wagalaba. Nakalaba nengamba kati nalinya stage nga kyekindi mbungu. Ngabula mulaba that thing replays in my head like what I saw. Amanyi ge walaba nga yingira. I was wowed. Atenga free. Bantu babwerere si bino ntuza sudde ono nona just welcoming. I was like real love, like real. I was like what? This man is blessed. So nalinya ku stage nga chikuli muli ngalaba nenga kyekindi nuga ko mukuba omuzi. I'm like respect. Waliwo engeri gy'okozesa amaanyi awo ng'oyingira. Nkitegedde naye maama. Ndi mu kumaliriza ndi mukwaninga. Gwe zinda kama kwati gwe wakirwa mu mwagamba. So kwekyava. Bali people were not even bagamba ono kyakoze principal kumwegaliro tuka kwekino. Wagwa. Ate nali seegalira ye. Wali performinga luyimba lu. Performinga luyimba lwange naye. It so happened. Anyway, tumaliriza ndoza that has been Shakira olugendo lw'emmotoka mu lutegedde abadde ba complaining akweri emmotoka mu kitegedde abadde the story we wanted to talk about tujogeddeko. Which story? Yeah, story yebuzi. So people she's not mad as you think, you guys. Very humble. Muluzinga yo bagititenga muri 10 years yajuluzinga at 20. Okitegeera at 20 atenga omuntu badde naye for almost 2-3 years. 2-3 years wakuba yali abisazeewo mu mmotoka Katonda n'agamba nedda emito gijja kusuna. Tugezese. Anyway, bye bye.